mama wangu omulungi osiibye ate omukwano bulungi ssebe yafumbirwa oli otya maama ono omukazi eyanyanjula nga mpisa bubi ufumbo bulabye siwa maama omukazi waliwo lwakomawonga atamidde nankuba emiggo okufumbirwa si kwangu munnange mutabani nagamba ono betoyinza nakukitegeera maama ampisa bubi kati ebyali baddeawo ennaku zino takyalekawo sente zakulya ate okunoba wakola otya ali ogambye ogenda kunoba nali nobye ate olwakinali nobye naye yateeka geeti kwa sikaali siirawo empita ndi yaleeta ebintu bye tisobola mumala gamulekawo naye maama munsabireko omukwano nakufunira omwana wa nakigudde n'omuganda wantawo musabireko omukwano si mami kankuddire mukwano nyo sente nsiba bulungi naye siba bulungi yafumbirwa.